Endobeso. Endobeso. Tuingide Endobeso ne banafaba Sentinel Bank. Gendo seke yusente, gendo ufune loan, gendo gule woset express savings account. Oberenga we ya gala. Hello. Hello nyabo amanya ne dobozi omukunja wanu ku BTFM program sisimuka. Nkubide munange wiba lutanga gwe ntasa mu bizivu binina. Nene naku. Omusajja wange. Oyagala bya bulungi ne tuzaala abaana baffe. Alwani yansibira oba yeeraguza. Ebintu by'omu nyumba asomba kimu ku kimu. Nasooka twala TV. Amala natwala radio kati n'obuliri n'abusomba ekitanda yakitwala gyeniwaka wansi ku bigumisi byange neebuuza abitwala abitwala ku basawo alina mukazi gwe yawasa eyo yagenda kukola bulamu bubyange sente giira bannange neebaka wansi nga museta nze gwolaba bannange gwolabye bannange nina ennaku era konkobedde kamanye ekituufu ennaku yange osange eniggwawo Oba yafuna mu buzibuzibu n'abitunda ng'agenda biza. Nanti kye kimanyike njagala onyambe manye gwe mundo biseziiko. Amannya go gwani? Gwe Nansa. Gwe Nansa. Kati onaayogerako naye? Ambate saagala kwogera naye nze njagala kumanya bumanya. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale kale. Hello. Yeah, the question. Oli bulungi. Ni bulungi. Ani ono sebo. Kakati mukama wange. Eh sebo. Mbate njaga tuise mu bwangu nze ndi loya. Oli loya. Bankwasizza omusango. Eh sebo. Nga olina okujjako mu ofiisi yange. Eh sebo. Tutese osanga tuinzo bibalira ewa bweru wa koti ne tubita tuletera kulega bi kwerega bicha kwerega musango kyogo sewo mukama wange anti waliwo omukazi gwe wabira ebintu mu no be bintu byonna no bana obusimula ne poti no bibba na perintu hey. Na bibba ku mukyala anyo omukyala oyo yandetedde omusango bamuyita Nansa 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 hey. Wali loya wawasibu mkama wange. I loya kweno kumuku and co-advocates. Tusangi bweno ku Center Mu Plaza. Usangi wa ku Center Mu Plaza. Hey. Nansa. Hey. Nansa kugama mutegedi. Aha. Sere mkama wange loya. Hey. Mjana kutegeze chintu chino. Hey. Mze sina bintu vya mkazo yogwe nabba. Hey. Wadene chintu nechimu. Hmm. Siba anga kona kintu kyo nate nziba neti andi yaga matu wabiba nyumba yonano jikaliza na hatu eno kutuka munga yogera nyumba yogera hey. Sebo mukama wangi nze mukazi Nansa gwe nawasa hey. Nze simanyi wati Nansa na muwasa hmm. Omanyo kuwasa mukazi Nansa nga taina kantu kavamu kuka kavamu na kamu karunji wekati omuntu nagwa ku buli ng'alinga omuteteme ng'alinga ensawo y'omu ng'alinga ensawo ya sukaali okiwulira ng'alinga ensawo ya sukaali nga tabamu wadde akawuna nti naninga yawasa omulambo kati kugamba oyo naninga yawasa omulambo kugamba oyo nti nabba ebintu mu njuyo ena n'embitwala
na muagaza choyo alinge sawo yomunyo atau atali muwadaka ni gusa weka wadaka umamuwadi kukulia muwadi taina muwadaka ni gusa wadotuzi wadetiti ngaringo mkabu alinge debe nanti habana kati habana ubali sotia sebo kwe mkukusa ukweroya kwa ina chongama nechi ntune sakala wadoku mungulia wade nechi ntune ya sakala kudamu kulea nebi ntune kuventuli yongoyoga ya kujiri kuventuli ya nancha si setaka setaka mkuru kweroya mvako banangi tetuwa tegidi antino bakou Bide feme chita buliche mziki kucheda mukaga katonyeze satu ni cheda mwema katonyeze zero masaka dozo uli edewe ninge ya wasomu lambo agendeli nga ya komanga u na yeka nkubuli denakachwa obufumbo siku nanya atena wakutuge nane tutomela na utomela na umularu alungo uli yanga yeye katirono oyagala mtu alila mtu lwa oyagende mtamika deku dozi mkazi okumero wa mkalu techikubisa bintu ya waka esimu za fensi ugule Endobeso yiyo msaje cha mtunza yaga mati yatunda bintu ya mkazi yatunda bibye kimu kuchimu nga senguka omuntu wade hati kakati yedachi ewe kukola na ino kubanga wali walete mbeleyo na hena hiyo ene nyenti na ye na ambaru jega nienga lwa chobo kema mkwani mata wanji weba luku uereza kale nje promota seba duka ndieno kutisama neiro ze chisoga vamuti mune yota alendi na ye mbutufu omusajja mutufu aduke waka awalinge ya wasomu la mbolilinga debe banange mubadde mutya Mukunja na moti mwebali kuweleza inzo namba sa msari gwali kama guzo sogari Mukunja uyo msajia mubi rubi mubi chiga manti no uvo sari omukazo uvita uu nambu chechi mubi seri ntu neba no tuko kuzara umana no uzara avana no umanya ntino omukazo uu na vati rano uko nao no ngana ntino chechi kumbi seri ntu neba msajia mubi rubi ala ikaina omukazo mlalo vanga ina plani zimbala katana buono hello yes sebo kujara alikuweleza kale Sefu yogela kwenye wakenda kene sabu gama nyinga black mani nganziwa niyo masulita na yewa nina msaji watunga ya lazi mkugandi ya lazi siye kuna angile yogyo na yona wana ani kwa msaji wa msaji wa mkazi na msaji ya hila ya sasile mkazi mza katolo ujioni Nansana mkwenda na amo tumewa lekuwe eleza msaji wa wata funasani wata wata weta nancha yote reze batumide nyuma wale mtu eleza Endobeso Alo Mukunja. Wanje. Bambita Masembe Jungo wano makanika. Yes sebo Masembe. Mukunja, egunje yonji ulide bulungi. Naye Mukunja abakazi abasinga bwe bato we bali. Hey. Naye abakazi abasinga bwe bali. Hey. Bwe bato tebawo. Abalabye. Muni nga malebe. Nze ngambo y'omusajja akoze mwensobi yandibadde mugambako mukazi we yandibadde atuza mukazi we n'amugamba nti omanyi mukyala obuzibu bwe bukiriwe buki bwe butuuse omukyala n'amanya ensobi yo sanga yanditereerezaamu abasajja nabo balimba olumu balina obuulira ku bakazi baabwe balina obuulira ku bakazi baabwe nti munnange olina okuba bwoti n'owoti n'owoti kyenjagala naye kati gw'osirise yaakola atya mukazi wati naye akatamanyi wamatimu batolo gambo otya abasimusima asuse mutia Mukunja nakachwa na moti bisajja kwebuza magezi kyakamala basawa zino nte mukalu wa mukonkumuleddemu abaana wesiri wazo gwezi waze chikomye we bintu byo mukazi onagi ne stimba tola deal wa manaka chwa nkwagalanyo Irene tesako